Oliku Ugandan lifestyle, wabale nyo okubango tugoberera mujye baleko je mukwasaganya mbalamusiza ko mwenna. Obala mugamba kutya yes. Adaka gwawo dachika sawa ngato neziise mabega. Gema ulire go mukuru a omlodi owechibuga Erias Lukwago. Abdusidwa mudwaliro agakan. Mudwaliro mwakan Nairobi. Ono report yobulande wete na bakufuluma. Wabula nga gava mwamu wetu lodo kumpi omuli ya wayambi bende family baga mwamukuru ono abadde embeera sinungi nyo era wabula natiki waku nyo nyichipayo payo ogeno kumaliza ngari Aga Khan Edwari yedi isangi wa Nairobi yeso mkuru simulamu yade na katono kusinzira kumbeera mwagende de atuja kongelo kumanya I think jemuna agende leyo tuja kongelo kumanya no batu usako omukuru Erias Lukwago chichi echimusumbu wa Erias Lukwago of course amukimanyi ye Lodi Mayor w'ekibuga Kampala Lodi Mayor wa Kampala atenga omulundi guno ali mu kuvuganya still ku tebe yemu eyo avuganya na bbiri anagayise empala Dr. Jessica Million n'abalala okulirwa gadi so far ne bleeding polls ziraga nti akyakulembera ebintu nga 5-2 ku 10 asobola okubanga wangula entebe eyo this time around yakyusaamuko najja ku lwa bannaffe yali agiranga mu kibiina kya DP ne kati okutakkanya bwawera n'asalawo yebimu okukibiira kya bannaffe ba FDC era nga kuno yakwadde aba FDC kadi omukulu Lord Mayor Erias Lukwago munamateeka omutendeke naye nga tali bulungi so mwenna bateeka essaala abasabira Sheikh Nuh Mzata bate musabire n'omulodi Erias Lukwago ali mu ddwaliro Aga Khan tujja kugenda tumanye kiki ekyamutwazisiza obulwadde ky'omulimu kizakitiri bina nga tumaze okufuna abasawo kiki ripooti gye banaabatuwadde obudde gye bugendera naye nga mbeera mwali sinungi kye kikulu kya byonna mbeera ng'okimanyi nti omulodi wo ow'e Kampala nanyini ekibuga kino Lord Mayor yasooka si ye Mayor yasooka naye tugaba Lord Mayor ekibuga sasa kikwa nkifuka KCCA n'abeera nga yasooka okufuuka Lord Mayor era nga yakakitwalaganya ekisanja ebisanja kati kimu kirambirira okuva 2011 kati kino kyakubiri kyabadde ali bya ebisanja bibiri nga yakulembera kale nze wasemanuyo